Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kulika yenyu bali kubira ngo time club Delta TV tukole tuli musawa yafe yokubiri tugenda London. London website naye tukyali wano Kato Sales Center banange katali nenga tolabe no malikupu gwo mudigize ogenda out jange wa Kato Sales Center ku Skylight Shopping Arcade of Nenga to West nebigere nebera nga binyogoga ebigere nga binyogoga mukwano osobola okubeera ngo okola ki linda ko togenda nawe kye baleko mukwano kale nyavu nawe je bali kale ng'ositudde nange va mwami Kato okugula engatto okikakasa nve mbalala nze nanyini budget boutique budget singa yokutunda engatto mu mbalala ate bona bamanye engatto zange za kabi nakamala emyaka 8 nga nsubula zino engatto ewumwami Kato nakati bali mukunkubira nti yangu olete engatto kangenda linda ko nawe bali abakasoma bagamba kibosubule wa Kato bagamba engatto za wano mikolo bichi sande buli kimu kyonna bagala zino engatto kubanga ziwangala ate ngumunyo nungi naye mama onyirira byana byembalala munyirira nange Jennifer nzaina budget boutique mu mbalala singayo kwambaza abawala batumire mu lunyankole abantu bambara nimbakunda nimbebaza na munonga bunkujweka bikibanje bona bari kunkunda nkaki abunkuhaza fashion zone zo murembe magambo zijja wakato na dale engatto n'engatto ezakabi buli omwe akimanyi mutulabire sweetheart wa kale bamuyitani mama tubali tukyanyumira ekiteeteeyi kyonkijja ewa City Bridals Kamukamu Plaza ku Entebbe Road. City Bridals yakyasinze okubeera banaye yatikudde gende wa City Bridal yagala gawuni eziri latest olabyeko musaawe esooka bannange olabyeko kati nekino ekiteeteeyi okiraba manyi oli mugasha rita anyumye nawe genda yonyume ku City Bridals ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road. Enamba y'essimu Kweri Gomesi nagambye ogenda wa Maria's Bridal engatera nange oziraba ndi wa Kato kakati no tugenda ffenna guno mukolo gwa mwaka emikolo jana by the jetulaga ku Delta TV jiba ja mwaka guno gwa mchala bamuyita Leila Ndagire agenda kubera yanjula omwami we Hamidu Mugenyi babera London omukolo gwabadde mulungi twabadde wali eri kisasi kulambiro mu makaga g'omuchala Hawa Lutama Lutwama naye abera London omukolo gwasitudde abasama bonna eyagabye ekimuli ye muchala wa Abdumulasi awo bwowulira Abdumulasi ndozo manye kyabadde ku mukolo yalese banne bwe ngamba banne ndozo kitegeera bali music industry twabadde tuli awo naleta Queen Florence namala naleta Ready Banton twali naleta DJ Kifulugunyu okay bali eryo simanyi mama bandi bakyakubira ndi DJ Kifulu ne baleta Sala Shoti mukama ne yanze wanekole naye omugole yanyumye Gomez zabadde nungi Fabrizio Gomez tuzijeyo downtown yazijja London engato zabadde nungi yayogedde bulungi ebirabo bye bagabye nga byonna byavudde London kwabaddeko flags e London oba kitegeera n'omwami naye yakyusiza sirabanga bami batera kukyusa naye yakyusiza n'omukwano gwabadde mungi nnyo mwebale nnyo okutwagala ku Delta TV nabatulabira ku YouTube katukuliseeko omukolo gwa Hamidu ne Laila Tabaka Delta TV tukole. Bwetyo ku mukolo gwaffe guno ogwokubiri tugenda kulaba abantu bafe ab'e London Leila Ndagire n'omwami we Hamidu Mugenyi nga n'ekisaasi kulambiro era nga mami Hawa Lutwama yabaddewo nnyo naye nga omukyalo ono Leila muwala w'omugenzi Muhammadu mu Kenya eri mu Bugerere. Why do we lose so many tears? Oh, so you go again when the leading man appears.
kituuse tulaba emmere ey'omulembe kyebagenda okugabula abantu era ng'omukolo gwa Yulaya bwe bali osuubira kulya nnwa nakusindisa bigere. Every time you go away, you take up. Era nga tuyingidde munda tulaba engoye z'omukolo omukyala zonna ezaava e UK nnungi nnyo ne jewelry n'engatto byagenda okwambala. You take a piece of me with you. Kumanya nga bagabudde abantu baabwe ono gwolaba juisi edda bamugabiranga bako bokka ku mukolo gw'aba Leila buli omu yabadde anywa ku juisi. Atuze mu kidaala kino kye bayita elegant decoration gwera bawokuwe abakubi bagenda okuyita nga walungi aba decoration mu bako ne saidi zombi aba gazebo omukyala wagenda okufukamira kyonna kirungi era kyanyuma nnyo. Can't you see we got everything, baby, even though you know every time. Bwatyo maama mukyala Hawalutwama nga ne banne yayitiddwa asobola okujja okubuuza ku bantu nga bako tebannatuuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nsabise nnyo okubalaba bassebo era nsabise nnyo okubalaba bannyabo. Bwebasiza nnyo byonna mwebale nnyo okujja era nsuubira nti mujja kumira omukolo guno. Neyansiza nnyo neyanzeege. Engalo za maama ab'omu nnyumba abali mu luggya sirawulira engalo zammwe abali mu gate kugalanya engalo sizowulira. Ezo emmotoka ennene z'olaba ezituuse ziranga bako kujja bazze mu bungi ate nga wali n'essanyu. Batyo omwogezi yayise abaana bawaka okujja okugema kubeera kubawula ku bantu ba bulijjo. Olowooza bantu balamu? Bantu balamu taata. Abawaani mpola w'omutomwa wanogote ne mumuwana erinnya erya Bweti ne muyingiza eriko ekyemmamba ebyatutuukako mwabira. Kuliko abakulembedde aboogere. Waali taata. Ompeera akangoye ekuuta. Kitange taata omulungi nga beffe. Weewa. Bazzukulu ba Katongole e Mulema. Weewa. Taata assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Olw'embeera. Weewaawo. Kuliko omutaka yenna gwe wazze naye. Taata nsaba nkuloopere muganda wange yeddire emmamba Kizito. Kizito kwali. Nga n'ekika ky'ensenene enkata tekibuze kandi buyi buno butalya mmere. Kati yatambule. Taata kkiriza kiriza bukibiriza ate bakuwerekere paka ku nnyonyi y'abakadde. Weewa. Batabani banga bawala bange abasawo okola omulimu ogwo. Olwaleero tulina ennyabo, olwaleero tulina ensonga. Olwaleero tulina ensonga. Maama baana bamuzeeyi
mugabo mama baleza bato mpenduro tulina ensonga olwaleero waliwo ensonga leero waliwo ensonga abakulu bambadde bulungi balina ensonga senga ow'ensonga tusengera ensonga era bw'olaba ffe abali ennaggulu wewa abasigadde batudde taata tebazze naffe embeera egenda kuba bweti tugenda kufuna muwala waffe agenda kutusomera ku Quran Karim. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tane delyo lyona line kwanga Uganda lyamanyibwa nnyo lya okwetoloola ensi zonna kale twesimye nnyo Abaganda twesimye nnyo olwa Buganda yaffe dala ekitiibwa kya Buganda kyafa dda naffe tukikuumenga kikubireko mu ngalo kiweewo essanyu eppitirivu ate nga bakanyabirizi bazzukulu bajjajja Nsamba e Bwanda ng'enteekateeka bweri ennaku zino abako olutuuka batwalibwa munda okusobola okuzaalibwa. badde tubasuubira era nga tubalindirira naye kyabuvunaanyizibwa mujja kujuliza mugambe nti bwe twatuuka eri buli kintu bakitwogerera kikulu nnyo wadde tubadde tumanyi nga tubasuubira muyinza okuba nga si bemmwe mwanje ensonga yammwe ntugimanye ate abakulu balyoke baginnyonnyoke. Era nga wano munda mwabaddemu ebintu bya mirungi ebiri okuzaalibwa omu n'okuwoobwa era ng'omwami yawadde mukyala we amahare mu pounds 100 kyabadde kirungi nnyo. kale nnyo basenga bamaama tuulye basenga batubuuzaako era dde nnyo basenga tusibire ddala bulungi mwasibye mutya mukwano ekyamazima mwebale twaniriza twebaza Allah agatuyisizaamu amin. Singa b'abaana singa w'abaana tutegeeze kubanga tulaba kati bikolwa tetuwulira bigambo baba beeraliikiridde bategeeze bataata bamaama bataata bajjajja basenga bamaama ono y'omwami ow'omwana wange Leila Nagire ng'akwasa senga okukkiriza kuba kwaffe abakulu wulire essanyu eribuuwi buno kubanga basenga obulwadde n'abakazi babeera saba onkwatire ku kkanzu eyo ate ondage ku ntumbwe ne ku kkonde kwonako waggulu wansi na waggulu olwakadde terula empenda. abaana bano aboolesimula twebaza bwebaza kubaddala bakadde baffe batukkiriza dda temwali badde nga mutwaniriza okujja mu ddiiro wano okujjako nga maze kukola ki kutukkiriza wabarakallahu fikum ate naba kusobola kuwasa
asibe. Rahmatullahi wa barakatuh. Ina wano Napenyo kwa la kwa bakulu. Era denyo mama. Tusibire bidala bulungi mama. Mwasibi mchene kwa. Tusanyisa okubalaba. Era de banyabo. Sanje pitirivu. Mwana mulenzi alino lyawulira. Tuwangalira mu Kayunga Bugerere gye tusibuka negana amaka gaffe naye ng'ate okusinga era maama awangalya London. Naye tukiweewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Mu lujja luno n'abiwaayo yaliweebwa Laira muwala w'omulungi n'amutwala. Kenkusooka ojja kuba okiguddeko bw'atu yatuuka ewa taata. Mwana mulenzi yogera ebigambo nga byatuka nga bwe mwali era ndane nga mwedeetinga. Taata ng'omutwalo guno njagala okuyinze mpereera mutwale mwozi. Nataddamu naawe nti nzikiriza omutwalo gw'omukwadde gwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mutabani wange nzikiriza wa muwala wange Laira wange naye nga kyembadde nkusaba nti kigambo ky'okulembeza ekya Qur'ani nsaba oleme kimpanga kibuli wakiri wandireese ebintu ebirala byonna fulani nayogireka obeera nga ddala ogenda kubeera ebintu bino byonna bye tukola biri mu kitabo kino. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abakuume. Mwana mulenzi nawe toola tuyisiŋŋanye buli omu awe munne zaalina. Tulye senga kite kitamba engeri gye yatondamu omuntu ng'amujja mujja gyaffe Adamu Hawa n'ajjamu abantu bangi nnyo. Allah yassa enteekateeka y'okuzaalibwa kw'abantu nga tulina kuyitira mu kuwasa nga Allah bw'atugamba fankihuu maa taaba lakum mina nisaa'i okutuusa aya y'ekoma. Muwase mwabo bwe muba musiimye aba balungiridde mu bakyala. Gamba nti ye taata taata nzikiriza okumpowesa ne muwala wo ndagire Laira olw'amahale gange muwadde ag'epawundi 5 olw'amahale ge ge muwadde aga pawundi 50 wangi taata okuwa ne muwala wange Laira ndagire ow'amahale g'omuwadde pawundi 5 nga munaagoberera endigirwa w'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam okumpowesa ne muwala wo Laira ndagire olw'amahale ge ge muwadde epawundi 50 n'okugoberera engolayomba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. okuwa ne muwala wange Laira ndagire ow'amahale g'omuwadde pawundi 5 nga munaagoberera endigiriza y'owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye taata nzikiriza okumpowesa era okungatta ne muwala wa Laira ndagire olw'amahale ge ge muwadde ag'epawundi 50.
oluvannyuma baakabudde ekyemisana eri buli omu. Bonna bembadde negwanyiza weraba mbasibuke onanzibya amaaso ndi muzibe kati sikyalabamu tumbidde tonyigira eriso leero lunaku lwambaga olwaleero lunaku lwambaga leero lunaku lwambaga nze naawe leero lunaku lwambaga olwaleero lunaku lwambaga leero lunaku lwambaga nze naawe nkoyo kubiting around the bush nkoyo kwetolola round about nkoyo kusearching for who's better every day I'm looking for somebody new era sigala complaining what will I do lelo nino kwa announcing you are my boo now only no kwa announcing I'm your boo luno lunaku njagala oluwandike kuba nekifaananyi bakibrandinge awo kwambaze mpeta akamanya kimanye nti nkulavinga bebe awo kwambaze mpeta siyo nekimanye nti nkulavinga bebe leero lunaku lwambaga olwaleero lunaku lwambaga leero lunaku lwambaga zinawe leero lunaku lwambaga olwaleero lunaku lwambaga. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.